Bajjajjaffe baalugera nti enjovu we zirwanira omuddo gwe gubonaabona, naye n'ebyobufuzi munda mu ggwanga Uganda wakati mu kuyinda bireka omukululo, anti kibuyaga bw'aba agenda atwala ne by'ataaleeta. Engalo siziwulira, Katikkiro wa Buganda. Muli bulungi? Mwebale kuwagira President Museveni. Akaseera k'ebyobufuzi buli lwe kabaawo, ab'ebyenjigiriza oluusi basigala tebamatidde olw'obumulumulu obubeeramu. Ebyobufuzi bisse ekitiibwa ky'okusoma. Mathias Ssenkubuge nga mukulu w'essomero lya Kirinnya Stars Junior School agamba nti eky'okukozesa ebbaluwa ya mukaga ng'ekisaanyizo eky'okwesimbawo ku kifo eky'enkizo kyonoonya okwenyumiriza kw'okusoma. Nazzi kuno abaana bwe baasomanga baali baagala okumalako nti wamala primary adde mu secondary, ava mu secondary adde mu university. Ennaku zino omwana wamala senior 6 aba alowooza kwesimbawo abeere MP oba abeere kansala oba abeere ekintu ekirala kyonna, so nekireetera nti abaana basoma kumalako senior 6 oba basoma okutuuka ku level nga senior 6 badde mu politics. Kale nno kino kireeta okumalawo okuyaayaana okw'okweyongerayo ku ssettendekero ngamba yunivasite. Omwana aba talaba kimutwala mu yunivasite nga n'owa senior 6 asobola okwesimbawo. Obadde okimanyi nti nazzi kuno abazadde baafangayo nnyo okuweerera abaana baabwe? Abazadde luli bainvestinganga nnyo mu baana baabwe, ng'ayagala omwana we afuuke engineer, afuuke dokita, afuuke ebitiibwa ng'ebyo, afuuke omusomesa oba lecturer, bwe bityo. Diana Mukubira nga ye dayirekita wa Vivis Mukubira Junior School akkaatirizza nti kati abazadde bennyini be beenyigidde mu zzaala w'ebyobufuzi wakati waabwe n'abaana baabwe. Omuzadde ayagala wakiri oba omwana amuinvestingemu, oba atunde ettaka oba atunde ennyumba ye ateeke mu mwana we ayingire mu byobufuzi, kubanga akimanyi nti bw'ayingira mu byobufuzi bino byo tebigenda mutwalira bbanga ddene nga bino omwana n'omuteekamu ssente n'omuweerera okuva mu senior 4, senior 6, university paka ku levels endala. Omwana nti noba agenda kubeera dokita myaka 5, naye wano eno olumala form 6 omuteekamu buteesi ssente nga yeesimbawo, bw'ayitawo ng'agenda mu parliament, omusaala munene, benefits nnyingi. Diana agamba nti omuntu asiga mu byobufuzi kati alyanga mulimi, anti mu kaseera mpawe kaaga abeera atandise okwenogera omusimbi. Amagoba g'ebyobufuzi gakomawo mangu nnyo okusinga bino ebyokusoma, bino ebiralalala bino bye twasomanga oba bye twandikulirizza okusoma. Abanga wakuyingira mu byabufuzi kimutwalira emyezi nga 6 oba okwesimbawo n'akuba campaigns than okugenda mu ssomero n'amalayo emyaka. Wuuyo amaze form 6, agenze akoze course ya myaka 3, ate anoonyezza omulimu, oluusi n'omulimu tagufunye. Naye wano eno olumala wano eno okusoma form 6 n'ayingira obwa kansala, ajja alinnya bulinnya ddaala bw'atyo agenda okulaba ng'atuuse mu parliament ng'afuuse MP. Bwe kituuka ku nkola za gavumenti eziyamba abantu, bannabyabufuzi oluusi baziteekamu akatwa. Bo bafa kulwanyisa buli kimu gavumenti kyebeekoze ki kyebeereese, ate ndowooza nti ezimu ku policy oba n'ezisinga obungi gavumenti zeereeta ziyamba muntu wa wansi, so ne twesanga nti ne policy ennungi ezaalibadde zigasa ebyensoma mu Uganda zonna ziba zoonooneddwa oba ziba zittiddwa. Omutindo gw'ebyenjigiriza nagwo gulabiddwako nga gufa olw'obwannakigwanyizi bw'ebyobufuzi. Ndi inspector wasalawo okuggala essomero, maybe ng'essomero teririna basic requirements. Ebiseera ebisinga abakulu b'amasomero oba bannannyini baddukira mu officials mu gavumenti, era oba oli awo nga RDC akubye essimu ng'era atodde order nti essomero liddemu okukola, ne weesanga nga policy eya gavumenti gye yassaawo ennungi ey'oku inspecting amasomero bagisse olw'ebyobufuzi. Obuweereza mu byenjigiriza nabwo busiigibwa ttoomi olw'ebyobufuzi. Nga emu ku nsonga gavumenti gy'ewa eri nti Bannabyabufuzi bano be tuba tulonze abopozinga gavumenti tebatuukirira gavumenti. Nti ow'ekibiina kino tayagala, ate bw'amanya nti ab'ekibiina kino ekirala tebamuwagira, aba tayagala nkulaakulana mu kitundu kyabo abataamuwa kalulu. N'abopozishoni bano ebitundu ebimu bye baba balonze batya okukolagana ne gavumenti, kuba bo babamanya babalonda bajja balaba nga bakukuta neki ne gavumenti, bwe batyo ne batagendayo kusakira bantu baabwe oba amasomero ago agali mu bitundu ebyo. Ebyenjigiriza bulijjo y'entabiro y'enkulaakulana, kale nga buli lwe birinnyirirwa eggwanga obeera olinnyise mu ttaka, kubanga kino kye kisumuluzo ky'omwana eky'ebiseera eby'omu maaso. Kabuye Israel, Promise TV, alipoota leero.